njagala tambulenga nawe, njagala njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, njagala njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, era nzize gy'oli omwoyo omutukuvu, nzize gy'oli omwoyo omulungamya, zigulirawo gulawo nze nyingire, njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, era njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, abange njagala tambulenga nawe, wamanyi njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, kumachane mutuntu, njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, era nzize gy'oli omwoyo omutukuvu, nzize gy'oli omwoyo omulungamya, zigulirawo gulawo nze nyingire, njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, nzize njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, n'abaana bange njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, era n'obulamu bwange tambulenga nawe, mu biro binebi tambulenga nawe, mu biro binebikambwe nnyo, tambulenga nawe leero, njagala tambulenga nawe, ndwadde ebirwadde bikambwe nnyo, njagala tambulenga nawe, dadi wange njagala tambulenga nawe, iye n'ennyumba yaffe nononerekateleboshatalaba, for we bless your name, ebinkonyekonye nga bibadde bingi, tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, ebinnumye nga bingi, njagala tambulenga nawe, yererere njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, njagala tambulenga nawe, moyo leero li wano, leero li wano, leero li wano, moyo leero li wano, leero li wano,
okunsumulula omwoyo moyo lero liwano lero liwano lelo liwano moyo lero liwano no okunsumulula okunsumulula kunsumulula ye kunsumulula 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 lelo liwano okunsumulula Yesu mukwano Yesu njagala nnyo erinnya lyo njagala nnyo erinnya lyo Yesu mukwano Yesu tewali n'owakwenkana yimba Yesu Yesu mukwano Yesu njagala nnyo erinnya lyo njagala nnyo erinnya lyo Yesu mukwano Yesu tewali n'owakwenkana hai Mukama nzize gy'oli dadi wange tekako omukono zijuza nange zijuza n'omwoyo mbeere nga mulamu hai Mukama nzize gy'oli ntekako omukono gwo nzijuza n'omwoyo mbeere nga mulamu ai Mukama nzize gy'oli ntekako omukono nzijuza n'omwoyo mbeere nga mulamu mbeere nga mulamu mbeere nga mulamu mbeere mbeere nga mulamu era mbeere mbeere nga mulamu mbeere mbeerawo mbeere nga mulamu Katonda omwesiguli w'amaanyi teri akwenkana tewali akufaanana tukwebaza oli mukulu ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza tugamba osaanidde musaanidde amiina haleluya vunule haleluya haleluya amen I take this opportunity ntwala omukisa guno to thank you all okwebaza mwena for following okugoberera most especially the onliners. okusingira ddala ab'oku online Thank you for the efforts, mwebale olw'amaanyi the support. n'obuwagizi May God reward you abundantly. mukama abaddizeewo mu bungi I feel like praying you a special prayer, mpulira okubasabira essala ey'enjawulo breakthrough prayer. essala ey'okubotola May God fight your enemies. katonda alwanyise abalabe bo May God be the enemy of your enemies. May God be the enemy of your katonda enemies. abeere omulabe w'abalabe bo May God turn the enemies, your enemies, to be your friends. katonda akyuse abalabe bo okubeera mikwano gyo May God pull you up from every grave that the devil has put you through.
katonda akugye mu buli ntaana omulabe gye yakuteekamu. May the Holy Spirit lead you. Omwoyo mutukuvu akuluŋŋamye. May the Holy Spirit take you to the places that God has been preparing for you. Omwoyo wa Mukama akutwale mu bifo katonda by'abadde akuteekerateekera. May God help you. Katonda akuyambe. May God help you. Katonda akuyambe. May God secure your family. Katonda ataase famire yo. May God turn your name to be a blessing to your Katonda family. akyuse erinnya ly'okuba omukisa eri famire yo. May God change your name and identity. Katonda akyuse erinnya lyo n'endagabutonde yo oba ndagabuntu. Katonda akyuse ekifaananyi kyo. May God change your image. Katonda akyuse obulamu bwo. May God change thy life. Buli yenna alina kyakoze Whoever has done something ku lw'omulimu guno. for this ministry, May God reward you Katonda abundantly. akuddizeewo mu bungi. Ayongere okuyuza. May he tear the more. Ayongere okujja mu malaalo. May he bring you the more from graves. Gwe togenda kubonaabona. You will not suffer. Gwe togenda kudda mabega. Neither will you have a setback. Oli You are mulwanyi. a fighter. Akwambaza May he ebyokulwanyisa. grace you with all the armor Mu biro bino in these eby'oluvannyuma. last days. May God empowers you Katonda akuwa amaanyi with his glory. n'ekitiibwa kye. Let him hide you. Leka akukweke. Akukweke mu kitiibwa kye. Hide you in his glory. Leka batunule Let them look around nga tebalaba ggwe. and they don't see you, Balabe Katonda but they ow'amaanyi. see a mighty Kubanga God. tulina Katonda For we ow'amaanyi. have a mighty God. Asukkulumye ku byonna. He's above everything. Ali waggulu wa buli kintu He is kyonna. higher than anything you can think Katonda of. akulwanirire mukazi gwe naye May musajja God gwe. fight for you, you man and woman. Ekyo ky'otagwanidde akikuwe kigwanire. May He give you what you don't deserve and you be Because you qualified. qualify. Kubanga okigwanira. Omusaayi gwa Yesu gutumekinga okubeera nga His tuqualifyinga. blood qualifies us. Hallelujah. Amen. Katonda akubanjize gwe alina amabanja. Katonda akusasulire gwe akubanjize. May God pay debts for you and go and tell those that owe you to pay you. Hallelujah. Amen. Leero njagala kwogera ku bigambo by'amagezi. So I'll talk about words of wisdom. Njagala kwogera ku bigambo by'amagezi. I want to speak about words of wisdom today. Number one olwaleero. Sooka, Mu biro bino bye tulimu eby'oluvannyuma. in these last days that we're in, Bannyabo ne basebo twetaaga amagezi. we need wisdom. Weetaaga amagezi. You need wisdom. Byonna by'okola n'obikola n'amagezi. Whatever you do it with wisdom. Byonna by'okola n'obikola n'okutegeera. Whatever you do it with understanding. Weetaaga amagezi. You need wisdom. N'okulya obulya emmere kikwetaagisa okubaamu amagezi. Even eating requires you to have wisdom. Kubanga bw'onooba tolina magezi nga bakuwadde essowaani y'emmere. Because if you don't have wisdom and you've been given a plate of food, Ojja kukwata ekitole ky'emmere okiteeke mu nnyindo. you put food in your nose instead. Era amagezi ge gakuyambako nti emmere eno egenda mu kamwa. It's wisdom telling you that this food goes through the mouth. Bw'okwata akasenya tosenya kutu. If you get a toothbrush, you don't brush your ear. Era osenya mannyo. You brush your teeth. Amagezi gakubuulira n'ensonga lwaki osenya mannyo. Wisdom also tells you why you're brushing Bwe your teeth. bakugamba nti weebaka wansi. If they tell you to sleep, you sleep down. Teweebaka ku kisenge n'oteekako ne piro. You don't sleep on a wall or even put a pillow on it. Ekyo amagezi kye gakola. That's what wisdom does. Amagezi gakugamba okusaba. Wisdom tells you to pray Ne gakugamba n'ensonga lwaki olina okusaba. and even tells you why you have to pray. Haleluya. Weetaaga Amen. amagezi mukazi You gwe. need wisdom. Bayibuli eyo mulimu omusajja There is a man in the Bible eyali omulwanyi namige. who was a fighter, Eyali omusajja who ow'amaanyi. was a mighty man Katonda gw'ayogerako that God speak mu about kiseera in kye his time n'agamba nti ndabye omusajja and said, I've seen a alina man omutima has a heart after mine, ogulinga ogwange. a heart after mine. Bajjabo ne basebo. Ladies and gentlemen, Omusajja ono yali mulunzi. this man was a herdsman. Bamuyita Dawudi. He's called David. Bamuyita Dawudi. He's called David. Bajjabo ne basebo. Ladies and Bayibuli gentlemen, eyogera Bible nti says, kabaka mu kiseera ekyo Sawulo. by then King Saul Bajjabo ne basebo yalumbibwa emizimu was attacked by naye demons. nga gimukuba. They could smite him or Bayibuli hit him. agamba nti ne banoonya The Bible says they looked for someone akuba who ennanga plays the harp n'amagezi. with wisdom. Yaaki Why? baayagala okulyamba kabaka. They wanted to help the Dayimooni king, ono omubi amuveeko. this demon, to get off him. Arelaxinge. And he relaxes. Mu ggwanga lyonna In the entire nation, abakubi b'ennanga abaaliwo all those who could play the harps,
banyabo ne basaba omusajja ono Dawudi gwe It's baakulembeza only David who was able. era n'ayingira obwakabaka lwa nnanga He entered kingdom because of playing a harp. n'amagezi yagikubanga naki He could play it with wisdom. omulokole osaba n'amagezi Do you pray with wisdom? weetaaga amagezi You need wisdom. weetaaga You okutegeera need understanding. weetaaga okumanya You need knowledge. haleluya Amen. byonna obyetaaga ebintu bino You ebisatu need these three things. byonna obyetaaga ebintu bino You ebisatu need these three things. bigenda kuyambako mu biro bino They are eby'oluvannyuma going to help you in these last days. waliwo emitego nga gyetaaga magezi okugibuuka There are some traps they require wisdom to skip waliwo them. eddogo nga lyetaaga magezi okulibuuka There is some so that requires wisdom to skip it. mulokole omuntu okujja nakkuba eŋŋuumi Someone to come and box you. haleluya omuntu najja n'alwana naawe Someone comes fight with you n'akutema oba n'akuggyako omukono and takes your hand off. mulokole gwe obutamuddiza kyamagezi You know to fight back its nkidde wisdom. mu bajjabo ne baseba I repeat. ani gwe baali bavumye n'oddiza Who has ever been abused, then you do it again. olwo yangamba musumba omanyi Someone say, Pastor, you know what? nsirisa ebbanga ddene I've been quiet for so omukazi long. ono kamulageko Let me show this lady. mulokole ago tegaba magezi That's not wisdom. kyovula abajjabo ne basebo That's why. lwaki tuyitibwa ndiga Why are we called sheep? lwaki tuyitibwa ndiga Why are we called sheep? ab'ensi batuvuma nti tuli ndiga Worldly people call us sheep. tunuulira endiga bw'efaanana Look at how a sheep is. engeri gyekolamu ebintu The way byayo it does its things. mulokole endiga basobola okujja ne bagisumulula ku muguwa nga They woolyawo can untie a sheep ne bagitwala nga tenyeze and they take it and it doesn't make a sound. mulokole osobola ogikuba embooko zonna You can even beat it n'etakuddiza adde and it okutomera doesn't even do anything to you. katonda agezaako tulaga obwahambo God is showing us humbleness, amagezi wisdom. kyova olaba abaganda bagamba That's why Baganda have a saying. nti obugonvu bw'olujegere The most of the chain ge is, maanyi gaabo that is how powerful it is. okugonda magezi Being obedient is wisdom. obugonvu magezi Obedience is wisdom. haleluya Amen. gye tuli banyabo ne basebo Amen. okugonda magezi Obedience is wisdom. ekyo kibala kya magezi It's a fruit of wisdom. ekyo kirabo ekizaalibwa amagezi It's a fruit given birth by wisdom. bayibuli eyita kristo akaliga ka katonda Bible calls Christ a sheep of God kubanga banyabo ne basebo kristo baamukola byonna because Christ, they did all katalina that to him, n'ekimu kyakoze but he didn't pay back. gwe kuba mwakafaananyi Imagine mulokole ng'olina sente zonna you have all the money, ng'olina ebyokulwanyisa you byonna have all the weapons. oli nga talina kyakulwanyisa yadde Someone is armless. najja nabba ettaka lyo They come steal your oba land najja n'akwata omwana wo n'amukuba or beats your child, oba najja mu lugyalo n'asimbamu by'ayagala nga wooli comes in your compound, plants whatever they want before ng'osobola you, okukola ekintu kyonna and gy'ali you can do anything to this person. banyabo ne basebo kristo Christ n'agumiikiriza ebbanga lyonna was that patient for all that time. n'atuuka ku leve ey'okuzaalibwa Time came for him to be birthed, n'akula and he grew up. mwe mulowooza kristo yakula yeebaze You think he grew up when he was sleeping? yakola emirimu nga bwe wagikola He naawe did housework. yalyako ku ttaka ng'abaana abalala He ate soil like other kids. yatumibwako ku mazzi Was sent to fetch water. bayibuli egamba nti yakolanga mu workshop ya kitaawe He could go in yusufu his father's workshop. baali babazzi taata we yali They mubazzi were carpenters. gamba ne bo ne yesu yakola ku mirimu Even Jesus did housework. waliwo ekintu kino kye babagisa kigira kiwoola nti There is that threshing tool. haleluya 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 gamba ne bo weetaaga amagezi You need wisdom. Tell it to your neighbor. weetaaga amagezi You need wisdom. nze ntera okuwulira banyabo ne baseba I usually hear people, oli mulokole oli ku muzigo you were born again at a oli mu rental. kusaba weerali ennyumba tezaatuuka na kutuuka single No, room it's a single room. teyatuuka waggulu It was not well finished. banyabo ne basebo naye nga baneiba bo bawulira buli kyonna ky'oyogera But your neighbors can hear whatever you're praying. nga ne baneiba mulimu n'omulabe wammwe There is even an enemy among your buli neighbors. kyonna ky'oyogera Whatever you speak, kigwa mu matu ge it lands into their Mulokole ears. weetaaga omwoyo w'amagezi You need the spirit of wisdom. n'abamu mwetoloola ennyumba za landiroodiwo Some move around your landlord's houses. wano ntwalawo I take this place. kyokka landiroodi wasula But then the landlord stays there. ne weetoloola n'ennyumba mwasula You go around his house. bw'oboggola mukama You're ntwalawo wano backing, you're telling Lord, I'm taking mukama this place. ntwalawo wano I'm taking this place. bagenda kugoba You're going to be olyo
sent away. olyoka ogambe bane nina kimanya ki rejection And then you say you have a rejection, ninga rejection gwagyetaddeko but you brought it upon yourself. mulokole tubeere abaana ab'amagezi Let's be children of wisdom. bayibuli etukuutira Bible tells us okubeera abakalabakalaba to be cunning ng'obwana bw'omusota like snakes. lwaki olina kubeera mukalabakalaba Why to ng'obwana be a musota cunning kubanga person? maama azaala obusota The mother to these little snakes, bajja ne basebo bw'amala okuzaala after giving birth or laying eggs, bajja ne basebo tagenda n'abuyigira mmere doesn't go look food for these Atambula little ones, butambuzi. just walks away. abaana be bamanya nti nina okulya These little ones do their best to get nina something to eat. olugendo olw'okutambula They get to know that they have a journey to walk. tukitegedde bajjabo ne basebo Are we getting it? emisota gibiika bubisi magi ne gireka awo Snakes just lay eggs and they go. waliwo egizaala ng'abantu They are those who give birth like people. tukitegedde bajjabo ne basebo waliwo egizaala They are those who give birth. beera mugezi mukazi gwe Be wise. beera mugezi musajja gwe Be wise, you man and woman. oli ku muzigo You are at a rental. otaddeko kiwufa Put on your offer. kuliko njiri You're playing a n'olyoka oleeka neiba musiraamu gospel. The neighbor is a Muslim. tannabitegeera by'otaddeko Doesn't know what you're putting on. tannabitegeera Doesn't know it yet. oyinza n'okuba nga tomubuuliranga nako You never even preach the gospel to that person. omuteereddeko njiri You just put the message for this person nina to hear. omuvubuka ali mannyangu awo I have a guy in Manyango. bajja buli basaba ateekako enjiri ya musumba waffe omu wano He mu puts Kampala. on the gospel of our pastors in Kampala. ataddeko ekizira kireka n'ekkubo The offer lyonna is shouting the whole place. atunda bintu bya muki muyitako nnyo atunda ebintu bya emmere y'enkoko n'ebisolo n'ebinyonyi He sells food for poultry, birds and whatever. poultry stuff. bajja ne basebo kireediyo kireekaana njiri This speaker is so shouting okuva ku makya njiri from morning paka kiro njiri till evening. mulokole abo bonna abakwetoolodde All those around you. batuuka ekiseera ne batamwa Time comes, they get bale fed up. twetaaga amagezi We need wisdom. ku dduuka lye sisangangawo muntu yenna I've ng'ayimiridde never found anyone at his shop standing. enjiri nnungi Is the gospel good? ekiseera kyo kiteddemu kyekyo Is the time right for you to put it on? okuva ku makya lwagguddewo From morning when he opens the shop paka kiro till late. njiri ya musumba amanyi n'okulikodinga obutambi At times even records naye ebbanga ddene lyempiseewo all the time that I pass by his shop. bajjawo ne basebo siraba I don't see bakasitoma customers. twetaaga amagezi We balokole need wisdom. mulokole weetaaga amagezi You need wisdom. okukeera ku makya n'otandika pooko joint You wake up in the morning, you begin a pork joint, ng'ekyalo kyonna kijjuddeko basiraamu and the whole village is full of Muslims. katonda ogenda mumugamba mbusimanya katonda yagaana okukola Will you tell God he stopped us from working? yadde kale bagirya abamu Though some eat it, naye ani asobola okukyamawo but who can come? tewali asobola kukyamawo No one can come. bajja girya egayaaza They will eat it from Gayaza. muwala wange ali bweru My daughter abroad ankubidde esimu musumba has called me nina pastor. miliyoni 24 I have 25 millions. 25 25 njagala millions. kutandika bizinesi I want to begin a business. kati twamala ebbanga nga tetwogera We spend some time not talking. obudde butuuka Time comes, twogera we begin to speak. aŋŋamba nkomawo Tells me I'm coming waayitawo back. akaseera katono Time passed by. nga takyanyiga She could no longer anti talk nange to njogera me. n'abantu bangi I talk to many people. mujjukira bujukizi nnyo mukubira I just recall I'll call nembeera her. paka we neerabira Then I erinnya forgot the name. mulokole ankubira essimu nga wayise ebbanga She calls me after some time. nga yakomawo e uganda She came back in naye Uganda. nga bizinensi ze namubuulira z'alina okukolako But the business I told her to work tekuli upon, n'emu gye yateekamu she didn't invest in any. nga kye yalowooza okukola bwe yatuuka e uganda What she thought about to do when she landed in mukwano Uganda, gwe yamugamba a friend told her, nti ennaku zino endagala zirimu these ssente days banana leaves are on market. yasuubula mu miliyoni 25 n'asuubulamu ki In all her entire 25 million, she just endagala invested it in banana leaves n'akola ne branches and even did some branches. bameka abafumba How many cook? Gwe, olowooza bameka abafumba How many cook? bameka abafumbo How many are married? abafumbo batono Few are married. abasinga basingo bagula buguzi mmere bweru Many people are singles. They just buy food from outside restaurants and all nze that. emirundi gye nnaeka ofumbira emmere
Just that I've cooked myself ne food, kajja bulungi nnyo nga kawunya akawo mu and it's nnyumba. well prepared. Ne It has a nkubako nice test aroma. one to check And I one. take some tests. N'egaana ne ngiyiwayo ng'omunnyo mungi. I put in too much salt. Bwe basiya munnyo mungi Not too much salt. oluusi eba teyidde. It's not yet ready at times. Anti twali twamanyiira kufumbafumba mmere ey'amangu mangu. I used to cooking easy food. Kati mulokole goloza abalinga nze bameka. How many are like me? Ekisa nga kikyabalira ku by'okufumba. They are being nurtured by grace when it comes to cooking. Olunaku lumu omwana yampeereza akatambi. And then someone sent me a clip. Yampeereza akatambi. Sent me a clip. Nga enkoko bagifumbye bagigize bulungi. Bagifumba They had bulungi. prepared chicken very well. Nenkateekamu gondi ne nga kanfumbeyo leere ku nkoko. And I also said, let me cook chicken today. Mulokole ne ngula enkoko nnamba. I bought a whole chicken. Neteeka ku gaasi. I put on gas. Nsooka ngitokosa nejja bulungi. I boiled it. It got ready. Nenfuna ebirungo. Gamba ne I omusumba got atetenkanya. spices. N'engisiiga ebirungo I n'engisiika. put all the spices. Then I fried it. Bwe yamala okujja obulungi. When it was well prepared and ready, Nendeeta ekyokunywa ndye nnywe. I brought something to drink for me to eat. Ng'omunnyo gulinganga. But the salt, Waliwo eyagwongeddemu. it's like someone came and put more salt in it. Era nakwata bukwasi kasepiki konna. I just took hold of the saucepan. Ne mpita neiba abaana we bali. I called neighbors, kids there. Abaana baagirya banywa amazzi. They ate it while taking water. Kati mulokole akutte sente azitadde mu ki? Someone has put money in 2 banana leaves. Nga namba y'abantu abasinga batambulira mu bulamu bwe mbadde The ntambulira. biggest number, they are singles. Abantu bali busy tebalina na budde People bufusaanika. are busy, don't have time to prepare food like the Baganda way they do it. Ndaba So cover it. mukyala wa kabaka waffe, I see a wife to kabaka the wa king. Buganda, maama Sylvia Najinda. Mulaba ayina kye bayita ekisaakaate kye I yateekawo. see a queen having that thing, it's sakat. Ayagala kuzza mpisa eri Wants to bring ey'okusaanika back emmere. the other way of preparing food. Akamere ako kaabanga kanjawulo. That food was so special. Ne kati ennaku zino olaba But these days, abantu tebamanyi kusaanika. people N'abaana don't know how to prepare food well, to akwata cover abamu it. balina cupa za Coca-Cola. Some have bottles of Ettooka abanga alwana soda. nalyo. Just- Asekula sekule. they mash it with bottles. Bakwatamirawo n'agwetoolooza. Others get minglers and then they mash it. Oyinza okugamba ago yakawunga. It's like they're mingling portion. Leka ebintu byakyuka nnyo banyabo ne Things bassebo. changed so much. Obulamu bwakyuka nnyo. Life changed so much. Ensi yakyuka The nnyo. world changed so much. Weetaaga amagezi. You need wisdom. Weetaaga amagezi. You need wisdom. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Weetaaga amagezi mulokole. You need wisdom. Mu biro bino ataaga gaba And the one who gives wisdom ye Mukama. is the Lord. Mulokole bwe walokoka When you got saved, tokyevuga wekka. you're no longer self-driven. Eri mu nsi There in the world, twakolanga okusalawo we could make nga decisions tusinziira ku ffe. depending on ourselves. Twakola okusalawo mu nsi We could make decisions in nga earth, in the earth, tusinziira ku ffe. basing on our interests. Mulokole wasinziiranga ku You birowoozo could byo. base on your thoughts. Naaka ŋŋende nzibe ng'ogenda Let me n'obba. go still, then you go. Naye eby'ennaku zino But these days, olwo omwoyo alumiriza ekibi n'omusango. there is a spirit that convicts of sin and Ye judgment. mwoyo wa Mukama. It's the spirit of the Lord. Haleluya. Tuvola Abaruumi 8:14. Romans 8:14. Olina waawo otusomereyoko muwala wange. Buruumi 8:14. Romans Mulokole 18:14. tokyetegeerera. You no longer understand on your own. Ebintu byonna by'okola tolina kwesalirawo nga All the ggwe. things you do, don't make your own decisions. Katonda atusanga tumaze okugwa mu bizibu. God finds us landing into problems N'agamba ono lwaki and teyambuuzizza. said, why didn't he inquire of Omala me? kutomera n'olyoka ojjukira You okubuuka. first knock, then you remember to jump. N'olyoka obuuka. Then you jump. Naye ng'omaze olwedde okutomera. But after making a mistake, Ebintu tebikola bwe bityo mukazi gwe naye things musajja don't gwe. work like that. Ebintu birina kuba birala nnyo. Things have to be different. Mulokole tokyetegeerera bwe You no walokoka. longer have your own understanding. When you Waliwo got alina saved. okutegeerera There ye is someone Mukama. to understand on your behalf, and it's the Lord. Tokolanga kusalawo nga Katonda takuliimu. Never make a decision when God is not in Mulokole it. tokyamuukiriranga. Never get excited. Muliwo omukyala There is a lady, muwala wange my daughter.
katonda God yamuwa omukisa gave her a blessing, ng'alina akasente ke and she has her money, bwenye bwe basebo n'afuna olulenzi and she gets a man, ne lumuwasa married her off. teyafuna budde Didn't get time bubuuza mukama to ask the Lord nti mukama tutambule that should we mulokole move kikulu along. nnyo It is so important. mu maaso awo They are ahead of you. bagenze mu honeymoon They go in their honeymoon. afunye olubuto She conceives. weeks 2 2 weeks, omusajja n'afa the man passed on. mulokole wulira ekkanisa mwe baali basabira The church they are praying from, omuwala ono akyasobola okuddayo can she go back again n'afuna omwami mu and kanisa gets a man in that church? kubanga buli omu amulaba ng'ekisiraani Everyone sees her as a misfortune. weeks 2 omuntu n'afa 2 weeks, someone ekyo dies. kirala mulokole That is something else. ekyo kirala mulokole That is something else. weetaaga amagezi You need wisdom. ng'onookola kyonna ky'okola If you're to do anything, ng'otandika if you're bizinesi to begin a you business, need wisdom weetaaga amagezi. Aha, tusomere maama Balumi 8:14 agamba nti Mm. kubanga bonna abakulemberwa omwoyo gwa Katonda kubanga bonna abakulemberwa omwoyo wa katonda kitegeeza it nti means- tokyaddamu kulowooza nga ggwe you will no longer think like you, toddamu kukola decisions nga katonda taziriimu neither make any decision when God is not inclusive. tozimbanga kintu nga katonda takiriimu Never build anything when God is not inclusive. nze waliwo olunaku lumu There is one particular waliwo day ekintu kye nali ngenda otandika okukolako I was to begin doing something, bajjo neseba eggulu ne limbikkulira and the heavens revealed to me. nekiŋŋamba its the time Ne liŋŋamba ke kino kaseera. kye kiseera ekituufu This is the right time. ne limpa n'engeri gye ngenda okikolamu Give me how to do it. ne limpa n'engeri gye nkikolamu Give me how to do it. mulokole katonda amanyi amagenda go God knows your destiny. weetaaga amagezi okumanya katonda kyamanyi ku ggwe You need wisdom to know what God knows about you. kikulu nnyo okumanya katonda kyamanyi mu ggwe It is so important to know what God knows era about kikulu you. nnyo katonda okumanya katonda kyakuyita And it's also good to know how God calls you. bw'onoomanya katonda bw'akuyita If you know how God calls you, kigenda kukuyambako mukazi gwe naye omusajja gwali mu kkanisa it's namwe going to abatula. help you, those in church and those okumanya omulimu online, gw'olina okukolera katonda to know the assignment you need to do for the Lord. in fact weetaaga amagezi ga katonda You need godly wisdom okuinterpretinga ebirooto byo to interpret thy dreams, katonda omanye opredictinga future yo and you predict thy future. oteebereze kiki kye ngenda okubeera You enkya guess what you're going to be the following day. weetaaga magezi ga ggulu You need heavenly wisdom. mwe mukimanye nti ewali obukalu wonna weetaaga magezi okumanya nti wano wasobola okudda emmere Where dryness is, it requires someone to have wisdom to know that we can grow food, then it comes back. katonda atwala nabbi God takes a prophet, amutwala mu kiwonvu eky'amagumba amakalu takes them in the valley of the dry bones, amugamba ssebo amagumba gano gasobola okuba amalamu tells them, can these dry bones live? gwe mulokole katonda bw'akugamba nti amagumba ago abaana bo abatalina na fiizi katonda akugamba basobola okusoma paka ku university If God tells you your kids without school fees, can they study up to university? already ekisenge kiyimiridde mu The maaso wall is before you. okimanyidde ddala naye tewasoma You know you're not an elite. okimanyidde ddala nti ne famire yammwe temusoma You're not even elites in thy ne family. katonda akugamba nti abaana bo ngenda But kubayigiriza God is saying, I'm going to teach your children. osobola okikkiriza Can you believe it? eyo nno tesiti That is a test. katonda ayogera ne ibulayimu God speaks with Abraham. munnange akyadde He had paid a visit amugamba munnange mukyala we agenda and kuzaala says, your wife is going to give birth. saala Sarah n'akuba akakule laughed kubanga emyaka gyali gimugenzeeko because she was of age. kyova olaba okubeera n'amagezi ag'omwoyo gatuyambako Having spiritual wisdom helps us okuinterpretinga amagezi ga to interpret godly wisdom n'okumanya kwa katonda and to know the knowledge of God. kiyambako amaaso go ag'omwoyo okuswikinga It helps your spiritual eyes to switch n'olabanga katonda bw'alaba and you see as God sees. wakati ng'enfuufu ekunta mu I mean, bbanga this dust everywhere. ate omwo mwe muli ekitiibwa ekikwekeddwa mu yo That's where lies the glory hidden in it. bayibuli bwetyo bwegamba Bible nti omubi says afuumuula enfuufu the devil raises a katonda standard n'asitula and omutindo God raises, the devil raises dust, then God raises a standard. haleluya Amen. haleluya
Amen. ewali enfuufu katonda asitula Where dust is, God raises omutindo a standard. kyovulaba ewali ebisenge Where walls are, emabega waayo waliyo kye bayita obuwanguzi behind walls there lies victory. njagala mbabulire mwebanye buli basebo I want to tell you this. buli ewali omukyala n'omukazi awangudde Where there is a woman who was overcome n'omusajja awangudde and a man who was overcome, banyabo ne basebo emabega behind them, bw'obikkula omugongo gwe if you open their backs, alina amabwa they have wounds, balina enkovu they have scars. mwaba mutuuka wano ne mulaba Arise Church ne mugamba naye mukama Some atwagala see Arise Church, then you say God loves bali us. kanisa myaka emeka ebiri How many has two? esobola okuba nga etuuse bweti Can it be like that? there is effort behind Waliwo amaanyi agali waliwo emabega. okwerekereza kwe tutaddemu We've different so many things to banyoniso reach this waliwo point. essaala ze There tuteekamu are some prayers that we invest, nga n'ezimu teziri mu kamera some not even in the waliwo cameras. bye tweresa There are some things we leave. nabagaba omukyala yaleeta kiddiiru wano nga tugenda funa sente empitirivu A lady came with a deal for us having a lot of money. naye ne tuzeeresa We did take it. singa tetubagamba muyibirire naffe ku nkuŋŋaana We wouldn't have been telling you to stand with us during Kubanga meetings and akasente kandibaddewo kwa because money would have been on account already. eno liva kwe tutuuse The level we're at, tuyina enkovu we have some scars. kubanga bye tulwana nabyo oluusi At times, what we fight with, bituleka bituwagudde they wagudde leave us wounding us. tubulaba buli muyaga gujjira ekkanisa Whenever the storm comes for the church, wabawo abawandagala there are those who lose. kubanga ne betwatandika nabo si be tuli nabo Those who began with, we are no longer with them. betwatandika nabo Those who began with, ate n'abanaalya ku bibala by'obuweereza buno and those who eat of the fruits of this ministry. bajjo ne basebo njagala obeera omu ku I bo want you to be among them. yambala amagezi ag'omwoyo Put on spiritual wisdom. genda maaso tusomere maama Kubanga bonna abakulemberwa omwoyo gwa Katonda, kubanga bonna abakulembera omwoyo gwa katonda abo be baana ba Katonda. abo be baana ba katonda okulembera omwoyo gwa katonda ofuukirawo omwana wa katonda To be led by the Spirit of the Lord, you automatically become a child of God. kitegeeza oba tokulemberwa mwoyo wa It katonda means if you're not led by the Spirit of the Lord, osobola okubeera omulokole you can be a born again. naye nga tokulemberwa But when you're not being led, ate ekyo kibi and it's bad, twafuna omukuza we got someone who nurtures us, omukuza ye mwoyo omutukuvu and it's the Holy Spirit. naye gweowulira bameka mu kyaki muwala wange abamwogerako omwoyo omutukuvu There are few. ani asobola okuŋŋamba nti gwe bw'oba Who can osaba say when you're praying, omwoyo mutukuvu omusoosowaza nnyo you prioritize the Holy Spirit. kikulu nnyo okumugamba nnyamba It is so important to tell him, please help me out, help me out. bayibuli emwogerako nti atubeera obunafu Bible speaks of him as someone who helps us in our nomugamba weakness. nyambaako You tell him, please help me wano out. sisobola kuyitawo na magezi I gange can't make it with my own wisdom. amaanyi gange tegasobola kuntuusa gye Neither njagala. can my strength make it to my destination. kubanga ne byetumegana nabyo bitusinga amaanyi Because even what we wrestle with, they are more stronger than mulokola us. aloga edduuka lyo akusinga amaanyi Someone who bewitches your shop is more stronger than you. bakola zisaddaaka eza ddala They make real gwe mulokola sacrifices. oli ku mumonde mande tumande banywa But musaayi you're eating from Monday to Monday. For them, they are feeding on blood. banywa kasaayi They are taking blood. bakwata ebyo ebyana ebiba bivuddemu ebiba mu mbuto They got those premature kids mulokole bye balya and they eat them. kati gweoli ku mimmondo ogaaya Not for you, whoever is eating, you're ever eating. mbegayiridde bajja buli basebo I beseech you, twetaaga amagezi we need wisdom. ate agagaba ye mwoyo wa mukama It's the Spirit that gives wisdom. okubala ebibala mu mukwano Bearing fruits, kitegeeza magezi ga mwoyo it means spiritual buli wisdom. w'obala ebibala mukwano Whenever you bear fruits, oba ofunye amagezi you've ag'omwoyo gotten spiritual wisdom. kitegeeza omwoyo mutukuvu tagenda kusenguka mbulamu It means the Spirit will not live your life kubanga alina ne ky'alyako alya ku because bibala He feeds on fruits. buli lw'oyagala abantu Whenever you love people, ekyo kibala ekiwedde emirimu it's a fruit omwoyo already. mutukuvu akirya And then the Spirit feeds on buli it. w'ogumiikiriza When you're patient, bwenye buli basaba omwoyo mutukuvu He ng'alyako feeds on it. gentleness Okubeera omukakamu. buli w'okakkana Whenever you're that humble and mulokole gentle. neyiba nava eri n'akasawoko waliwo omukyala yansesa A lady amazed me. landiroodi we
her landlord yamugoba ku nyumba nga talina sente zivaako made her get out the rent, but he didn't have money to get out. n'amugamba mulokole landlord yali musiraamu This guy was a Muslim n'amugamba mulokole va ku nyumba and told her, please leave my Fuluma ennyumba rentals, get zange. out of my houses. banyawuli basebo nga talina kiddako And she didn't have what was sisita to mulokole do by that next. time twali mu kyaki By then, the same church. mumanyi kikyala kirabika bulungi She's a nice looking lady. naye mulokole ekyewunyisa kye kino The amazing thing ku is, makya early in the morning, agenda okugulawo olugi wakes up nga and landlord opens the door. akakebe k'omusulo And the landlord, the tin of urine ng'akatadde ku mulyango was put on her doorway. n'akakonda ne kayiika mu lujja Hit it and kabalaza ke it got spilled at this lady's veranda. naye nga nkukooye genda And told her, I'm tired of it, mulokole ne please wayitawo go. olunaku olulala One day passed by, wiiki n'eyitawo week passed by. omukyalo ono n'addamu n'amusoomooza Again, this lady provoked her. guno yagukuŋŋaanya It was that much. gy'okoma okukuŋŋaanya gye kukoma okuwunya gy'okoma okukuŋŋaanya ennyo The more you keep it for some good time, the more it stinks or smells badly. mulokole ne guwunya It was that smelly, ne guwunya that smelly. mulokole bwe gwawunya When it was stinking, ekyewunyisa kye kino the amazing thing is, ekyewunyisa kye kino the amazing thing is, omuwala nga talina sente zivaawo she didn't have money to leave the place. n'agezaako okuyita mu bantu abo bannange Tried to go through people, mulokole nga ne kigaana and no one could help. akati bwakya lumu A day came, bwakya lumu a day came. yafuluma She got out, n'afulumya engoye took all her clothes, n'atandika okukunya engoye she ayoza began to wash her clothes. yaleeta nga ndoza gwa wiiki So this landlord could bring urine for a full week. luutu eno gwali gwa wiiki It was for almost a full week. nga kuliko n'ekyovu kungulu That bubble was all over. n'agumuyiira And poured it on her. mulokole n'omugumiikiriza And you bear with that person. omuwala yaŋŋamba She told me, muganda wange my brother, naate sina kye nsobola kukola mukazi I couldn't do anything to this naye lady, nafreezinze but I froze. mulokole omusulo olunaku lumu gukuwunyirira n'owulira nga oweddemu Urine can smell for you just for one day, naye oli agukuumye wiiki but namba someone has kept it for a full week, ate nga nagwa ajati and it's for the hajat. mulimu ebirwadde byonna Has all the sicknesses you could think of, infections all the infections. akoze ka combination haleluya Amen. haleluya tugenda kuwangula olw'amagezi katonda gasumulula We are going ebyobulamu to overcome because of God's wisdom He's releasing in our lives. ne mugamba tewamukubye empi And I told her, did you slap your landlady? wali onyumirizaako abantu ne bagamba bannaye gundi yazze n'amanja n'afulumya ebintu byange omuntu naga nze mukuba Have you ever told a story? Someone came, took your stuff outside, and then someone tells you, may I slap them? goloza lwaki akugamba nti amukuba Why telling you they slap ekyo them? kyali That is who they are. mbagambye I've told you. bayibuli eyogera ku kristo emuyita akaliga kaakatonda Bible speaks of Christ as the Lamb of God. yali innocent He was that innocent, bajjabo ne basabo ne yeetikka and he carried by'ataalina kwetikka what he were not supposed to carry. ekifo ky'embooko zaffe Our place to be beaten, bajjabo ne basabo ye n'akitwala he took it instead. yatwala poshoni y'obuzibu bwaffe He took the portion of our problems. yatwala poshoni y'obukalubu kwaffe He took the portion of how our being had been n'okubonaabona kwaffe and our suffering. ye n'akwetikka It was all over him. byonna baabikola teyanyega They did everything. He didn't say a word. then finally Ku kyenkomerero, yayogera ne kitaawe he spoke with his father n'amugamba basonyiwe and told him, forgive them, kubanga for they tebamanyi don't know kye bakola what they're doing. ye yamanya For him, he knew ani ali behind these guys who is behind these people, ani ababackinga up who is backing them up, ani abasponsalinga who is sponsoring them. mulokole osobola okuba n'omulabe naye ng'akulumba muyinza okugamba waliwo You amusponsalinga can be having an enemy and it's like someone is sponsoring kuvuma them. ku makya They abuse you in the kuvuma morning, ekiro at night, akawungeezi in the evening. akunoonya They're ever after you. mulokole noga kati gudi oba namukola ki naye And then ng'akunoonya you ask, what have I ever done to this person?
nina omwami omu yali anvugako ku piki olunaku lumu A man was riding me on a border one nengamba day musumba and told me, Pastor, nina omusajja mugagga there is a rich man. neyibba wange yakagulawo He's my neighbor, just bought the nagamba nga place. bw'omanyi sirina sente zizimba I kikomera don't have money to build a face. naye omusajja yajja ewaka But this man came and mukazi told, we n'afuuka mukwano gwa mukyala a wange wife came, a friend to my wife. baagala n'okukamala obukamazi They bw'ensonga love each other abasisters. so much like their sisters. nangamba musumba And told me, Pastor, lwaki lumu omusajja akola mu gavumenti a day came, this man works in government. n'akwata ettaka lyange Took over my bwe land yali azimba ekikomera when was building a face. yajjira ddala n'atemera ddala nga n'olwanyi alulaba He could see the trademarks, but he could. n'ayitira ddala ku ttooyi yange I went via my toilet n'ajjira ddalako ku sayidi y'oluggya lwange and even next to my compound. ne nanoonya kye mugamba I looked forward to tell this ne man, kimbula but I didn't have anything to tell kubanga him. muntu mukulu He's a grown-up man, yasoma an elite. obuyinja abulabye He has seen the stone. era n'abazimba bazimba abeerawo When they're building, he's ever there. nangamba naye mugoloza nandimukoledde But ki what was I supposed to do? gwe mulokola omugamba mukolere ki What do you tell this person kati to waliwo do? amuwa amagezi funa ejjambiya There is someone advising, please get a pang. ekikomera kikooni Hit this fence. mulokole kamba buli olumu okukakkanako At n'osirikako times, being quiet, kyamagezi it is wisdom. kyamagezi It is wisdom. kubanga otaasa bingi Because you save a lot. ebyandibadde biyiika oba obitangidde You save what would have been poured out. wetaaga You amagezi need wisdom. kristo yalina amagezi Christ had wisdom. ku myaka 12 taata we ne maama we At 12 years, his parents, baamunoonya ne bamusanga ng'atudde mu yeekaalu they looked for him, found him seated in the temple. ali mu kusomesa abasajja abakulu He was teaching grown-ups, abasomesa bayibuli ebiseera ebyo teaching them the Bible by then, the prophets. abasomesa He was teaching them. mulokole n'abaana baffe tubasabire amagezi Let's pray for wisdom for our children. abaana baffe beetaaga Our amagezi children need wisdom. tokoowa togamba nti omwana wange asoma nnyo Never olekeraawo get soma tired. busabire Pray for them. kubanga waliwo omwana omu For there is one mu child ssomero lyabwe at their school, yabeeranga wakubiri was ever the second in class, wakusatu wakuna third in wakutaano class, fourth, fifth. buli kiraasi gye bagendamu ng'aba mu close Every class this child could go in was among the best. kati olunaku lumu balina omwana eyali abakulembera mu One class day someone was ever the first in class. essomero ddungi It's a good school. kati agamba maama leero ŋŋenda kukeerayo luutu eno ŋŋenda kusoma mbere number 1 Tells mom, this one I want to be the number one. mulokole ng'asoma ng'abeera number 1 And then made it and became number one in next class. time era basoma Again, they go to school the next time. mu biseera by'ebibuuzo nga banatera okuyingira ebibuuzo During exam time, agamba taata we nti nkeeza tells the father, please make me go njagala early. nze abasooka mu kiraasi I want to be the first in class. nfune obudde oburevisinga I get time to revise. munange nga bamuwanga afuna obudde oburevisinga Then get time to revise. oluddako ng'era akola kyekimu Again, he makes it. kati olunaku lumu akeera nnyo One day he wakes up omwana early. eyali abakulembera nga gwe yajjako akati The n'akulembera child who was first before yamusangamu naye teyategeera nti mwali met the child in the class but didn't recognize that the child was there. omwana ono n'ajjamu empale And this kid took off his trouser. ekiteeteeyi n'akifunyiza eno Okay, took off the panty and folded the dress ng'agenda ku buli katebe k'omwana asomera mu kiraasi and could go at every seat or a agenda chair. akatuulamu She could go and sit in nga it bw'agamba amagezi g'ono ngatwala and could say and could claim everyone's nze wisdom. alina I'm the okubakulembera one to lead you. mulina kubeera mabega You need to be behind me. bwakona kabina And then she could put her Gwe mum on it. mulowooza abaana baffe tebabaloga ebyaddala Our kids are being bewitched. zisabidde abaana nga babaloze I pray for so many kids who are being bewitched. molo gwe nasaba naye nga bw'atuuka ku blackboard alaba bisaanyi Someone I prayed for, when they see the blackboard, they just see caterpillars instead. omulala yali bw'atunula mu bitabo bw'ati Someone to look into the books, atandika kuvaamu maziga nga tears akaaba. could just come out of her eyes. akaaba olukaaba sirwako Cries like nothing. akaaba olukaaba sirwako Cries like nothing. abaana baffe tubasabire amagezi Let's pray wisdom for our children. katonda abambaze amagezi God to dress them with wisdom. katonda abambaze God amaanyi to dress them with power. katonda abambaze God to dress them amaanyi with power n'okutegeera
n'okumanya. understanding and knowledge. Haleluya. Amen. Tugenda kuwangula We are going to overcome. kubanga atukulembeddemu For the one leading us yazaala obuwanguzi, gives birth to victory. yazaala Gives birth obuwanguzi. to victory. Mulokole n'okusaba Even praying. olina okusaba You n'amagezi. need to pray with wisdom. Ntera okusomesa abantu I usually teach nti people okusaba kwakula ng'ekibatu kino. prayer is like this palm. Mutunule eno bannyabo ne basebo. Ekibatu kyange mukiraba? You see my palm? Mukiraba? You see it? Okusaba kwaffe kwakula Our ng'ekibatu. prayer is like a palm. Bannyabo ne basebo, ekintu kino kyonna kino ekibatu kyonna This wano entire palm, nga ogyeko engalo. fingers of Okusaba kwaffe abalokole our prayer as born again kuzimbibwa na kwenenya. is built by repentance. Kino ekintu kyonna ky'olaba ekinene This big thing that you see ye foundation y'essaala y'omulokole. is the foundation of a born again prayer. Kubanga gw'osaba Because the one you're praying to tawulira kamwa doesn't hear katali a sinful mouth kalongoofu. or unrighteous mouth. Amiina. Kati olina okusooka okwetukuza. You need to first sanctify thyself. Okwetukuza kwe kwenenya. Sanctifying is Buli repentance. we weenenya weetukuza. Whenever you repent, you sanctify yourself. Ate wali okwenenya Where repentance waliyo is, there okusonyiyibwa, is forgiveness waliyo okusitulibwa. and there is being lifted up. Haleluya. Amen. Kati bw'omala okwenenya After repenting, waliwo okusonyiyibwa ku paati eno. there is being forgiven. After being forgiven, Bw'omala okusonyiyibwa, bannyabo ne basebo, eno paati eno ey'obugalo buno bw'olaba this waggulu part of these fingers that you yeerimu see, entalo, there lies battles. yeerimu okusabira by'oyagala, There lies praying for what you want, okumenya ebisenge. breaking walls. Omala You kwetereeza first straighten your life. noono gw'ogenda okusaba. When you're going to pray to Kino kipaamu ekyawansi this under palm, kitegeeza kuzimba nkolagana. it means building a relationship. Enkolagana yo n'omuyinza wa Your ebintu byonna relationship with the Almighty One n'omutukuvu wa and the Isirayiri. Holy One of Israel. Kyekino bannyabo ne basebo, It's the palm. gwe mulokole wulira, Here you were born again. togendanga maaso gaga Never go before God n'otandikirawo kumusaba bintu. and you just begin to pray Tajja things. kuwulira. He will not hear you. Olina okusooka You need to okwetereeza first align yourself. n'omugamba taata You tell nzize him, Father, I've come. nze kalungi mutabani wo. I'll favor your daughter. Mwekamba buli baatuwanga buli kiiti They could give us cheats. ne batugamba gende omuzadde wo Tell us, go to thy parents. omugambe twagala fiizi Tell them we need fees. n'odduka Then you emisinde run. baabano baabali There you go. n'odduka emisinde And then you run. misana nosanga taata You find that dad during daytime ali mu kisenge. in the bedroom. Mulokole wayingiranga buyingizi Did you just enter just like that? bw'omusanga ali bwereere You find him naked. n'oziba amaaso. Bw'omusanga ali bwereere n'oziba amaaso. Haleluya. Tuli bawanguzi n'obukirawo. Obuwanguzi bwaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Haleluya. Tuli bawanguzi n'okukira n'okukirawo mu linnya lya Mukama. We are more than conquerors. Tugenda kuwangula. We are going to overcome. Tugenda kutuuka. We are going to make it. Yonna gye tuyaayaanira okutuuka. What we crave for to make it, Tugenda kutuuka. we are going to Kati make it mulokole there. omuzadde Now, a parent, bwe wavanga ne kakiti ku ssomero if you could come with a cheat from school, ojja ogambe taatawo so come tell your father nti taata munnange kaakano kakiiti that, Father, he is a cheat. bagambye baagala fiizi. They want fees. Mulokole kino kye kyabanga. This is what usually happens. Wayinanga kusooka kukonkona. You had to first knock. Kivula Kristo atugamba. Christ tells us, Mukonkone. knock first. Mukonkone. Knock first. Si kuva eri n'oyingira ddiiro. Not to just come and enter the sitting room Si just like that. kuva eri n'oyingira ekisenge ky'abakulu. Ojja Not to basanga enter into their balwana. bedroom. You find them fighting. Ojja basanga balwana. You find them fighting. Niye wajjanga n'okonkona n'oga taata gy'oli. You could come and knock and then you ask, Father, are you Wamalanga there? kukkirizibwa. You are to be given permission first. Okukkirizibwa kwaffe For us to be allowed kuva or mu permitted, kwenenya it kwaffe. comes from our repentance. Kyokora Amen. Bayibuli The egamba Bible says, nti emmeeme emenyese a broken soul
tajigaye. He will never despise. Mukama tajinyoma. God doesn't despise. Buli wokutuka mutima. Whenever you're broken in the heart Nomugamba taata. and you tell him, Father, Nfuke meme yange gy'oli. I pour my soul before you. Damu nsaasire. Have mercy on me again Damu nzimbulule. and build me Oddemu onzimbe. and build me again. Bajja ne baseba agenda kukikola. He's going to do it. Agenda Amen. kukikolera. He's going to do it for you. Agenda kuyamba. He's going to help you. Nsonyiwa obutali butuukirivu bwabwe. I forgive their unrighteousness Nemponya ensi and yaabwe. heal their land. Awonya ensi yaffe. He heals our land After okwetereeza. after straightening our Eri lives. mu kisa Bayibuli gamba nti abantu bange Bible says, my people abatumiddwa erinnya who are lyange. called by my name, Abatuumiddwa erinnya who are lyange. called by my name, Bwe baneetowaza ne basaba. if they humble themselves and pray. Okwetowaza kuva mu mutima. Humbleness comes from the heart. Ekyo ky'amagezi. It is for wisdom. Ekyo kyakutegeera. It is for understanding. Ekyo kyakumanya. It is for knowledge. Bwe baneetowaza ne If basaba. they humble themselves and Ne pray baleka obutali and butuukirivu forsake their bwabwe. unrighteousness, Ndidda gye bali. will I come back to them Nemponya ensi. and heal their land? Kukyuka. It is changing. Kyova mu Bayibuli eyo Bayibuli egamba. The Bible Mu says, byomirembe ekyokubiri. 2 Nti Chronicles, bwe baamuvaako abaana ba Isirayiri. when they forsook God, Bwe baakuba Katonda omugongo. when they turned their back Naye to n'abakuba God, He omugongo. also did the same Bayibuli thing. egamba nti n'abagabula And He gave them out mu mikono gy'abalabe in the baabwe. hands of their enemies. N'abakwata And He could get hold of them n'abateeka and put them mu mikono gy'abalabe in the baabwe. hands of their Naye enemies. Bayibuli egamba But the Bible nti naye says, bwe beekuba mu kifuba whenever they could think about bwe themselves, and they baakirowoozaako thought about nti it, tulina gwe that twayonoona we sinned against ne someone, beenenya. and they repented. Bayibuli egamba nti no Bible says n'akomawo He came back n'addira ekiruyi kye and took His wrath n'akijja ku bulamu bwabwe off their lives n'akitwalira abalabe baabwe. and put it on their enemies Nsaba instead. Katonda akuwa amagezi I pray God to give you wisdom. omanye bwe basaba You know how they pray. asengule ebisenge And He ebyakuteekebwa shifts all the walls that were put on you. akuteekeko akabonero mu linnya He lya puts a Yesu. sign on you in Jesus' name. Tugenda kuwangula, We are going to overcome. tugenda We kutuuka, are going to make it. tugenda We kusomoka. are going to cross over. Oyo alaba ebiriwo ng'ebitaliwo The one who sees things which are not as though they are, n'ebitaliwo ng'ebiriwo those which are though they are not, ali ku sayidi y'omukazi gwe. He's on your side. Madamu Afisha Katonda ali ku sayidi yo. God is on your side, Madam Afisha. Madamu Mulungi Katonda ali ku sayidi God is on yo. your side, Madam Lunji. Madamu Shanita Katonda ali ku sayidi yo. Amen. Haleluya. Katonda ali ku sayidi yo leero. God is on your side Mwami today. Nuwa, Mr. Noah, Madamu Sara, Madam Sarah, Musumba Kirabo, Pastor Shirabu, Musumba Norini, Pastor Nori, Madamu Liliani. Madam Lillian. Mwenna Katonda ali ku sayidi God yammwe. is on your side. Katonda akola ekigambo ekipya God is mukazi doing gwe. a new word in Jesus' Funa name. amagezi ag'omwoyo. Get spiritual wisdom. Akwambaza amagezi ag'omwoyo. Grace with spiritual wisdom. Akwambaza okutegeera okutali kwa Grace bulijjo. with understanding that is not usual. Akuyambeko Helps you out owangule and you overcome ensi eno. this world. Tugenda kuwangula. We are going to overcome. Kati nga headmaster wammwe leero Not like your headmaster today. mbasaba bannyabo ne basebo. I ask of you. Dayirekita atugamba, Director is telling us. dayirekita w'omulimu guno atugamba, The director is telling us. atumye nze He has teacher sent wammwe, me, your head teacher, antumye mbagambe, sent me to tell you, antumye mbagambe, sent me to tell you, tumusabe amagezi we ask wisdom from him n'okumanya and knowledge n'okutegeera. and understanding. Olwokola ogenda kumanya mangu You're nnyo, going to know quickly. ebirooto ogenda bivunula mangu You nnyo, interpret dreams so quickly kubanga omwoyo omutukuvu because the Holy Spirit ali ku sayidi yo. is on thy You are side. spirit led. Olungamizibwa oba okulemerwa Agenda mwoyo. kukulembera. He's going to lead you. Haleluya. Amen. Tuwangula lwa musaayi ogwa Yesu. Tuwangula katuyimbe bwe tutyo. Tuwangula olw'omusaayi gw'omwana wa Katonda. Tuwangula ennaku zonna. Tuwangula Tuwangula lwa musaayi ogwa Yesu. Tuwangula
katuyimbe bwe tutyo haleluya tuwangula n'omusaayi gw'omwana wa Katonda tuwangula ennaku era tusumululwa lwa musaayi ogwa Yesu tusumululwa katuyimbe bwe tutyo tusumululwa n'omusaayi gw'omwana wa Katonda tusumululwa ennaku zonna tuyitawo olw'omusaayi ogwa Yesu tuyitawo katuyimbe bwe tutyo tuyitawo olw'omusaayi gw'omwana wa Katonda tuyitawo ennaku zonna abange tuwangula lwa musaayi ogwa Yesu tuwangula katuyimbe bwe tutyo tuwangula l'omusaayi gw'omwana wa Katonda tuwangula ennaku zonna awali Yesu byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika awali Yesu awali Yesu byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika n'abaana amabanja gabula awali Yesu n'ebirwadde bibula byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika era byonna biyinzika byonna biyinzika biyinzika nnyo byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika byonna bisoboka byonna bisoboka byonna bisoboka awali Yesu byonna bisoboka awali Yesu oyo awali Yesu byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika abanga abalwadde gabula awali Yesu byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika byonna biyinzika byonna biyinzika byonna biyinzika byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika byonna bisoboka eno byonna biyinzika awali Yesu byonna biyinzika byonna bisoboka eno byonna bisoboka lero byonna bisoboka awali Yesu byonna bisoboka haleluya genda maaso ng'omuwaana mu bigambo by'omugamba osaanidde Mukama oli mukulu Mukama muwala wange genda maaso tulidingeko bwe tusaba ffenna kuba mpeera musumba lunaddi oyo kale mu linnya lya Yesu omwana Katonda obulamu tugenda maaso nga tukugulubiza Mukama nga tugamba ng'oli mukulu ng'oli w'amaanyi katugamba ani akwenkana Katonda atugamba ani akufaanana Katonda alina pulaani ennungi osaanidde Katonda omulamu osaanidde Katonda omukulu Katonda atwagala Katonda atufaako tuyimusa erinnya lyo tuyimusa ekitiibwa kyo nga tukwebaza bw'atatulese Mukama bw'atatwabulidde Mukama bw'atatulekeredde Mukama tukuyimusa leero
tukugulumiza leero tugamba weebale okutukuuma Mukama oyimusibwe Katonda abeera omulamu obutatulekerera Mukama weebale olw'amagezi g'otuwa Mukama okuwangula ekibi okuwangula ensobi okuwangula ebitunoonya n'ebisiba obulamu bwaffe weebale gwe Katonda eyatandika n'omulimu gw'okumaliriza abange weebale walina pulaani ennungi abange weebale walina okuteesa okulungi oyo Katonda abeera ennaku zonna alufera omega Katonda omuyinza ebintu byonna addamu okusaba kwaffe asonyiwa obutali butuukirivu bwaffe asula ekibi kyange ewala ani akusinga Mukama wampita tuteese ku lw'obutali butuukirivu bwange ani akufaanana Katonda ayimusa ababadde abanafu Mukama nno bafuula b'amaanyi erinnya lyo lyebazibwe kulabeko ng'ositula Mukama ababadde abanafu nno bafuula ab'amaanyi kulabeko ng'otambula n'abasajja Mukama n'abakazi Mukama abatambulira mu kubeera w'okulu erinnya lyo lyebazibwe Mukama erinnya lyo ligulumizibwe gulumizibwa mu kitundu kino gulumizibwa mu kifo kino Mukama eri Mukama obulamu bwaffe ogulumizibwe ekitiibwa Mukama ogulumizibwe Katonda abeera omulamu Katonda abeera omwesigwa erinnya lyo lyebazibwe Mukama erinnya lyo litenderezebwe erinnya ligulumizibwe Katonda w'abakatonda leka oyimusibwe Mukama Katonda atubeere obunafu bwaffe Katonda atuyimusa wakati nga tukwonoonye Mukama n'otusaasira Bayibuli bw'etyo bw'egamba mu kigambo kyo Taata ebirowoozo byonna gye ndi si bya bubi Mukama laba bya bulungi Katonda abeere omulamu Mukama erinnya lyo lyebazibwe erinnya lyo litenderezebwe erinnya lyo liyimusibwe Mukama gwe Katonda asonyiwa okwonoona kwaffe erinnya lyo ligulumizibwe Mukama erinnya lyo litenderezebwe erinnya lyo liyimusibwe Mukama tukusinza Mukama ng'ekkanisa Taata tuli mu maaso go nga tukugulumiza ku lw'emirimu emirungi Mukama gy'okoze gye tuli atukumidde abaana atukumidde ekkanisa atukumidde ku levo kwe tuli Katonda atusitula atujja mu nfuufu nkulabyeko Mukama ng'ositula Yeremiya okumujja mu luggya lw'abamu n'omufuula omusajja tukwebaza Mukama weebale Katonda abeera omulamu weebale Katonda atuyimusa atujja ku levo kwe tubadde Taata Katonda abeera omulamu tukuyimusa Mukama tukuyimusa Mukama gwatutambuza akomye obubaka bwaffe ku mawanga tukuyimusa Mukama gwatulwanira entalo gwatulwanira Mukama wakati nga twebase wakati nga batwogerako Mukama niino otukuuma erinnya lyo ligulumizibwe gwe Katonda atukuuma gwe Katonda atwambaza amaanyi gwe Katonda atuyamba gwe Katonda atulwanira oli Katonda omulungi oli Katonda omwesigwa laba ng'obwesigwa bwo Mukama tebudiba ebbanga lyonna Mukama obwesigwa bwo tebujjulukika omukwano gw'otulaze mungi Mukama kyetuva tuzze Mukama ne saddaaka ey'okukwebaza tebyalinga gwe Mukama osaanidde Katonda abeera omulamu osaanidde Mukama okwanzijja ku levo kwembadde okunteeka ku levo endala tukwebaza Taata tukusukkulumya leero Taata ku lw'abaweereza bo mu kifo kino ku lw'ekkanisa eno Mukama ku lw'abasumba baffe Mukama Taata boowonyeza Mukama boolwanidde Mukama boozimbidde Mukama Taata boositudde okuva ku levo kwe babadde okubatwala ku levo endala ekitiibwa kikyo Mukama obuyinza bwo Mukama tewali agwanidde gabana kitiibwa naawe ye gwe Katonda nanyini kitiibwa osinga abalogo Mukama osinga abasamize Mukama osinga abatuloga ogulumidde Mukama okusinga olusozi olwo Mukama olumiŋŋanga Katonda abeera omulamu ani akufaanana ani akwenkana Katonda omulamu osaanidde gwatula ku Namulondo ennene osaanidde Mukama twala ekitiibwa Kabaka w'abakabaka era nga twenenyeza ddala Mukama olw'okusobya kwaffe n'obutali butuukirivu tutegedde tusobeza gy'oli tuzze mu maaso go ng'abaana bali bawaŋŋanguka nga the prodigal son yasesemuka kata tuze maaso go naffe nga tuneetowazanga Mukama netusaba netunoonya amaaso go netukyuka okuleka amakubo gaffe Mukama tujja gy'oli Taata nga twenenya olw'obutali butuukirivu olw'obutali bulongoofu Mukama wenkuviiriddeko wentambulidde mu butali butuukirivu wentambulidde mu kusobya wenkulembeddwa omubiri gwange Mukama nzija gy'oli ayi Katonda abeera omulamu
taata wenkuviiriddeko bayibuli egira mukama nti saddaaka eri gy'oli entuufu mukama we mutima ogumenyese yemmeeme yeewadde gy'oli taata nzija gy'oli onsaasire mukama wenkuviiriddeko taata olw'amaaso gange mukama olw'endowooza yange taata katonda birunsaasire olw'obwenzi n'obukaba bwange olw'obugwagwa bwange n'amaaso gange tata neetonze mikono gy'emisebe tata neewaddeyo mu makomera mukama naye onsaasire mugambe nsaasira njuza omutima gwange mukama mmenyeka mu mmeeme yange taata ebirowoozo byange amaaso gange nga swikinga nga tunuuliza gwe katonda era omulamu nga kusaba onsaasire nga kusaba onsonyiwe enkolagana yange naawe gayiridde mukama onsaasire bayibuli bweyogera mu kigambo kyo n'ogamba samwiri tonaatuukawo okunakuwalira musajja oli gwe bayita sawulo taata tongoba maaso go nga bwe wagoba sawulo mukama taata tongoba katonda abeera omulamu akakazaawa tatankomirewo bayibuli egamba nti bwe yali ali eyo n'alya n'akyakala n'alya n'adigida neyeyagala n'akola atya tongoba mu kubeerawo kwo abange wabeewo yeegayirira mugambe mukama tondeka leero kubanga bondeka mukama ngenda kulemererwa nzija gy'oli lekonzirire mu mukama lekonzirire mu mukama lekonsaasire mukama taata nziza bujja mbadde nkwonoona mukama mbadde ntambula bubi naye nkomawo leero nga neenenya mukama olw'endowooza yange mukama obukaba n'obulimba lekonsaasire mukama lekonyambule ekyambalo ky'obubi lekonyambuleko amabala mukama lekonsaasire onyambuleko amabala mukama lekoddemu onzinde bayibuli bwetyo weyogera mukama nti ng'eddumba bweri mu mukono gw'omubumbi mukama nange bwentyo bwe ndi mu mikono gyo tegayiridde mukama omumbule wonna wembadde neezimbye lekonsaasire mukama lekonsonyiwe mukama nsonyiwa okusobya kwange okusobya kwaffe ng'ekkanisa taata wetukulekedde tusaasire mukama wenkuviiriddeko nze n'ennyumba yange mukama nze ne famire yange mukama tusaasire leko tuzze bujja mukama nsonyiwa mukama okusobya kwaffe tetugoba maaso go mukama taata ng'ekkanisa taata ng'abaweereza taata ng'abasumba tukwegayira mukama akawungezi kalero nga tukukaalirira leero tetugoba maaso go tukuze ebyambalo byaffe mukama tunaaze mukama nsonyiwa taata ewadde kwenenya bwebaliwo okusonyiwa tujja gy'oli mukama n'emitima gyaffe egitali mirongoofu mukama labanga omutima gwange mukama mbadde ndowooza bubi mbadde nyingiza ebitali bya butuukirivu bayibuli egamba mu nyumba yange mukama siyingizanga ekyomuzizo mbadde nyingiza ebyomuzizo mutima gwange mukama naye nkomawo gy'oli eri ku katonda akebula omutima mbadde neebuzaabuza mukama eri abantu naye ng'omutima gwange ogumanye ebiruubirirwa byange obimanyi endowooza yange ogimanyi nzija gy'oli n'omutima gwange taata naaza taata alongoosa longoosa omutima gwange mukama longoosa omutima gwange mukama endowooza yange mukama obufumbo bwange mukama longoosa leero nenenya leero onsaasire nenenya leero enkolagana yange naawe mukama elekeddewo taata enkolagana yange naawe mukama elekeddewo gy'oli mukama katonda bwegera tuteesa leero mukama nsaasire okwonoona kwaffe taata saasire obulimu bwaffe ng'eggwanga saasire okwonoona kwaffe ng'ekkanisa bwe tutayimiridde ng'abaweereza tusaasire mukama tusonyiwe mukama tusaasire taata ng'abaana mukama ng'abavubuka mukama wetubeeredde abakaba wetubeeredde abenzi mukama tusaasire tukwegayiridde mukama tusaasire katonda omwesigwa wetutambulidde mu mubiri wetuganye okuwulira wetujeemye mukama tusaasire taata tugonda gy'oli mukama nga tukusaba otusaasire twambula obutali butuukirivu twala amabala mukama twala obutali butuukirivu twala ekibi mukama omwoyo omugwa mukama leko onsaasire leko otulokole omwoyo wa mukama komawo katuuti mukama leko ofuge mukama leko okome ku mitima gyaffe
lekomamire mu ggwanga lino lunamira ku kanisa mu ggwanga lino wabeewo entiisa mukama wabeewo okwetereeza mukama tuyambe twetereeze naawe enkolagana yaffe ezemegumenyeka namwoyo aluzimbulula ogizimbe makatekerere bosataya tukomyewo mukama tukomyewo mukama may you renew the connection and the covenant that we are having with you. May you renew the covenant that we are having with you, King of Glory. May you forgive us, King of Glory. We are pleading, we are at our knees, King of Glory. May you forgive us, King of Glory. May you find a place where you can forgive us. May you find a place in your heart, Father. May you forgive us, King of Glory. Twegairire totuwaye ery'okubonaabona akano tusaba omusaayi gw'ogutulongoose tusaba omusaayi gw'ogutuguleyo yonna gye twali twaziikibwa ne gye twali twateekebwa leka omusaayi gw'ogutuguleyo mukama yonna gye twali twakwekebwa ne gye twali twateekebwa leka omusaayi gw'ogutugule mukama yonna gye twali twafiira ne gye baali baatuziika omusaayi gutununula gutulokola nga raise family nga raise church leka gutununule mu kanisa nunule ekanisa tetugenda kugwa tetugenda kunafuwa tetugenda kulemerera abange wabeewo ayita omusaayi gwo yesu tuguyita okutunulira mukama tetubadde twetunda tetubadde babatutunda mukama olw'obutali butuukirivu mukama olw'obwenzi mukama twetunda leero naye omusaayi gwo mukama taata ogutaliiko bulemu bayibuli ebwogerako mukama nti gwe gutuwanguza ku nsi eno mukama gunzijjayo mukama ne famire yange leero ne kanisa yange leero taata leero tuvaayo mukama omusaayi gwo gutujjayo endagaano y'omusaayi gwo mukama bayibuli egyogerako taata nti yejjawo obutali butuukirivu bwonna omusaayi gwo mukama leka gumalewo ekibi leka guggyewo amabala mufu ekibi kifuluma ennyumba eno leka gutulongoose leero leka gunzijeyo mukama guggyayo ebigere byange mukama amagenda gange leero obuweereza bwange leero mukama omusaayi gwo gungulayo omusaayi gwo mukama gunjogera ewabadde amaloboozi amabi ewabadde abalamiriza mukama eri ekkanisa taata abalamiriza kwetaka leka omusaayi gwo gwogere abalamiriza kuba finance omusaayi gwo gwogere okusazaamu amaloboozi amabi okusazaamu okulamiriza eri abaweereza b'ekkanisa mukama taata leero omusaayi gwo leka gutonera wansi w'ensi ne ku nsi leka omusaayi gwo gwogere omusaayi gwo yesu gwogere omusaayi gwo mukama gwogere gutwogerera leero mukama guddamu okutwambaza gutwambula ebyambalo ebikadde guddamu okutwambaza kakalu leka wabeewo mukama omusaayi gwo begwambula mu linnya lya yesu leka gutwambaze mukama maaso mugamba omusaayi gwo gwambula omutwe gwange leka gunyambaza amagezi ag'omwoyo leka gunyambula amagezi ag'omubiri amagezi ag'omubiri bayibuli bwetwe bweyogera mukama eri Galatiya 5:19 nti ebikolwa by'omubiri bya lwatu mukama mwe muli byonna nga bwe babyogera mukama leka omwoyo wa mukama ateeka amagezi mu mutwe gwange nsobole okubala ebibala eby'omwoyo nve mu bikolwa eby'omubiri bino biro byakunywezebwa mukama mpulira empewo eri mu kukunta ey'ebiro by'oluvannyuma mpulira okudda kwa mukama Yesu empewo eri mu kwogera nti Yesu ajja mpulira empewo etambula ku nsi yonna eyogera nti Yesu ajja abange atusange nga tuyimiridde abange atusange nga tukyayimiridde taata obunafu buli weewaawo naye twambaza amaanyi mukama mugambe mukama nyambaza amagezi mugambe nyambaza amagezi yambaza famire yange amagezi yambaza abaana bange amagezi yambaza abaweereza abafa amagezi yambaza ekkanisa mu nsi eno amagezi taata twetaaga amagezi okumanya ebiro n'okuyinterpretinga we need to interpret the seasons we need to know the seasons we need to understand the seasons makata we need to predict them ng'akubuuza mukama n'akubuuza nti ngende ku lusozi taata n'omugamba nti genda taata amagezi agatubuuza mukama twetaaga amagezi mu kukunoonya mukama mu kutendereza mu kwogera ekigambo kyo mu
tuwa amagezi Mukama, nyweza Mukama, tunyweze Mukama, nyweze kanisa yaffe, tunyweze Mukama, nyweze obufumbo bwaffe, abaana baffe Mukama, tunyweze tetubula, tetugenda kubbibwa misege, tetugenda kusuulibwa Mukama, magombe tetugenda kutwalibwa magombe, tutuukirira Mukama, tetugenda kulwala, tetugenda kufa ebyo, tetugenda kwavuwala ebyo, tetugenda kusabiriza, tetugenda kupangisa, otujjayo magombe, otujjayo mu kufa, otujjayo ku byoto, otujjayo ku ntaana, otwambulula, otwambaza nga Rise Family, otutaddewo okukulemberamu omulembe guno Mukama, otuwadde omulembe, revive etandika naffe Mukama, abantu bo, may you revive them, may you revive this nation, may you revive this nation, may you revive my family, my marriage, King of Glory, may you revive my children, my makatekerebo shataya, Mugambe Mukama, revival upon my pockets, upon my mobile money, upon my bank account, revive upon my prayer life, la kotele kataya, Mukama nyambaza, abange teweba kankwewunya, Mugambe nyambaza, yambaza omubiri guno Mukama, gwambaza okuwona, yambaza omusaayi gwange, yambaza okuwona, yambaza ebigere byange, yambaza okuwona, yambaza amaanyi, yambaza amaanyi, yambaza ekkanisa eno, twambaza okunona, twambaza ekisa, twambaza omuliro, twambaza okwewonenya, twambaza ekisa kyetujja ku level, twambaza omukisa Mukama, abange tetugenda kunafuwa, tetugenda kulemererwa, makatekererebo shataya, we are more than conquerors, makatala basete, ebyetusabira biraba omukisa, mu linnya ly'Yesu Omwana Katonda. Wanika emikono gyo gamba, ayi Yesu, nyambaza amagezi nsobole okuyitawo mbiro by'oluvannyuma nga siremereddwa, nga siseetuse, sivudde mu kubeerawo okwo, nyambaza okutegeera, gamba wonya amagumba gange, wonya ebigere byange, wonya sisitiimu yange, gamba longoosa omubiri gwange n'omusaayi gwange, longoosa amagenda gange n'obulamu bwange, mugambe mpa amagezi, mugamba nyambaza omukisa, mugambe nyambaza omukisa, mugambe nyambaza obugagga, nyambaza okutegeera ekisa ekinyweza kinyweze, mugambe sigenda sesetuka, sigenda kuva mu kubeerawo okwo, mugambe emisege teginnume, mugambe emisota tegindye, tegigenda kulya bulamu bwange, mugambe mpangula mu linnya lya Yesu oyo atuwa amaanyi, kubanga ali mu nze w'amaanyi okusinga ali mu nsi, kaakano mpangula, gambe ekkanisa eneefuuka akabonero mu nsi, mugambe Mukama nyambaza ekyambalo ky'olutalo, nkwasa ebyokulwanyisa eby'omwoyo, mugambe nvaayo mu nnaku n'okulemererwa, tuvaayo mu makomera kubanga kyawandiikibwa nti n'abaasibibwa olw'ensonga basumululwa, tusumululwa leero mu linnya lya Yesu. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi, yongera engalo. Haleluya. Banyabo ne basebo tubadde tuli mu kusaba, nempulira empewo vunula, tubadde tuli mu kusaba, nempulira empewo ebadde y'amaanyi, gye tweyongedde okusaba, empewo ekutte ensi yonna, ebadde ng'enkuba etonnye ey'akalenge, erimu kalenge. Ani yali alabye ku nkuba nga kalenge akka? Ani yali alabye ku nkuba? Enkuba erimu kalenge, kati ng'ekka, kati nga kalenge akutte. Banjawude basebo nempulira ng'empewo evaamu amaloboozi nti Yesu ajja, ereekaana, empewo ensembayo eri kukunta. Mbasaba Mukama akunyweze, nsaba Katonda akunyweze, essaawa yonna rapu kyetuuka, anytime from now rapu kyetuuka. Mmwe abali mu bulokole nga muli mu byakusaaga, rapu kyetuuka.
Rapture is nigh. nsaba mukama otunyweze I pray God to establish nsaba us. mukama otunyweze I pray God you fe establish us. abakutegedde otunyweze Those who know you fe establish us. abakumanyi otunyweze Those who know you fe establish us. abategedde ekigambo kyo Those tunyweze who know your word abantu establish us. bakutegeerere kabamanye People know you and bye get to tubadde know who you twogera are. nga babitegeere They understand what we've been speaking. ebigambo bye tubadde twogera babitegeere They understand that leka what we've been ekisa speaking. n'entiisa yo yeyongere Let emitima your grace and gyaffe fear be more in omwoyo our wa hearts. mukama atukulembere Spirit of the Lord lead us. tuyambe tugenda Help us. We are kuwangula going to overcome. buli omu aliyo nsaba mukama akunywereze Whoever famire there, yo I pray God to establish thy family. katonda akunyweze May God establish you. nyweza ebigere byaffe mukama Establish our feet, Lord. nyweza baganda baffe mukama Establish our siblings. nyweza baganda baffe mukama Establish our siblings. ngeyena se mugabo gwaffe Hell is not our portion. kigasa ki okubeera mulokole emyaka How will it profit you to be born again for nomaliza many years ng'ogenze mu and you geyeena end up in hell? mukama geyeena si mugabo gwaffe Hell is not our portion, Lord. si mugabo gwaffe It's not our portion. tunyweze tuleme kuseesetuka Establish us not to go tunyweze back. tusigale nga tuli b'amaanyi Establish us to stay strong and mighty omusota in you. tegitujje ku mulamwa Snakes will never take us off the course. emisota gy'omulabe gyatukumidde Snakes sent by the devil, eddogo lye bakola emisana sorcery n'ekiro done day in and day out, terigenda kutuwangula will never overcome nga bwe us. kyawandiikibwa nyimirira mu kyawandiikibwa As is written, I stand in this scripture, baamuwangula olw'omusaayi gw'omwana that they gw'endiga overcame him by the blood of the Lamb n'olw'ekigambo ky'okujulira and by the word of their testimony. tulangulira ddala nga twogerera ddala nti tuli We bawanguzi overcome and we say we are overcomers. tulya ebibadde bitulya tumenya ebibadde We bitumenya devour what has been devouring us and we Tutuula ku break bibadde what has been bitutuulako. breaking us. We sit on whatever obuweereza buno has buteekako been sitting akabonero on us. Put a sign or a mark on this bamalayika ministry. abatuvunaanyizibwako batugattako Angels responsible for us, please make them come. enguudo zaffe tuziteekako olukomera We lw'obukungu cover our roads with a hedge of fire, n'amagenda gaffe tugateeka mu mikono gyo and we put our destinies in thy hands. mu linnya lye sikubirako yesu In egaliza Jesus' name. olukuŋŋaana lwaffe A meeting olwa fidodido of Fidodido. lugenda kubeerayo omwezi ogw'omwenda It's going to mean nga September. nnya lujja kuba For lwakutaano it to be a Friday. ojja kuva ku mulimu gw'ojje You leave your workplace, then come. jangu tusabeko Come, we pray. paka saawa nnya Till 10 tutandika p.m. saa mwenda We begin at 3 ne by saa p.m. munaana tube nga tutuuse But let's be at the ground at exactly naye mu wiiki 2. eyo yennyini ku lwokubiri But in that very week on Tuesday, tugenda kuba ne kye bayita drive we'll have a drive. tugenda kuyita mu kibuga awo nga tutambula We'll go through the city tugenda kuba walking. ne buflyers bwaffe We'll be having our nga flyers, tuyinvitinga abantu inviting people to come n'okubabuulira ekiriwo and telling them what's up. so njagala mwami edi agenda tuyambako tukube buflyers nga bukyali Mr. Eddie will help us do mulokole that. twetaaga sente z'okulukuŋŋaana We olwo need money for that meeting. era mwenna mbayinvitinga tugenda kutambula mu ttiimu nnene I invite everyone. We're going to walk in a big tutambule number. tugende ewa kisekka We're going to Seka Market. twetoolole wansi eri mu paaka empya We'll go up to the new park. eri mu kisenyi mu owino twetoolole Then Chisenyi Owino. budde bwakwetula tutambuleko okwo mu We'll kibuga walk all over city. bajja buli basebo tugabire abantu obuflyers We give flyers to people n'okuba invitinga n'okubategeeza to ekigenda invite them maaso and to tell them what's going on. mpulira singa mukama ampaayo akawumbi ka sente If the Lord gives me 1 billion, nampaayo akawumbi ka sente if He gives me 1 billion, tv nzijjako bipulogulamu bye bateekako ebisinga obungi n'ensasula I take all the TV programs off and I pay. nga buli wayitawo essaawa 2 dakiika 4-5 nga boogera kristo ajja Every few minutes they tweteeketeeke say Christ twetegereze is coming. Let's straighten our lives. mukama zituwe Lord, give it to si us. kawumbi kamu kokka twetaaga nnyingi Not 1 billion, but we Olabe kye need tugenda more than okukola, that. Mukama. And then you see, mulokole What you're tukubisa going to do. amasaati we make t-shirts. enjiri tugibuulira mu ngeri nnyingi We preach the gospel in so many ways. oli asobola okuba ng'alokokanga oli yateeka kyawandiikibwa ku mmotoka ye Someone maybe gospel because they saw a scripture on someone's oli car, n'akwata n'ayatula n'awa and someone confessed and they got healed. haleluya Amen. kati tusobola okubisayo ku masaati We can make some ne t-shirts. tugagaba for free We give them out for naye free. nga tubuulidde enjiri And when you've heard to preach so the nsaba gospel, muyimirire naffe I ask you stand with us. nsaba mujje mu bungi Ask you come in big number. olwokutaano olusooka mu mwezi First ogwo Friday of that month, tugenda kubeerawo you're going to be there. badde katonda agenda kukola
God is going to work. agenda kweraga mu He's going maanyi. to manifest himself. Nabagamba in power. after that gathering, Olukuŋŋaana olwo nga luwedde, I told you. this ministry will be elevated. Buno obuweereza bugenda yimusibwa. Bugenda kusitulibwa. After that, ate ng'obuweereza busitulibwa, When it's being elevated, beegayiriza bannange amawulire amalungi ge gano. my fellow intercessors, Ogenda good news is kusitulibwa. you're going to be elevated all the time. Hey, ogenda kusitulibwa. You're going to be elevated Eggulu all the ligenda time. kusitula. The heaven is going to raise Naye you, ng'obuwanguzi buli ku sayidi yaffe. but victory is on our side. Tunyweze mu kiwawaatiro ky'Omukama. Establish us in thy wings. Tuyambe ng'abalwanyi tukozese bulungi Help us as ebyokulwanyisa. fighters to use will. Tuyambe okuggala enzigi omulabe mwayandibadde ayita. We do close every door the devil to hinder the devil from entering our houses, our families, our country, our church. Amina. Hallelujah. Gamba nzigalire enzigi ddala. Mu linnya lya Yesu. Mukama abawe omukisa. So tuweeyo saba nnonye abantu abayimirira nange weekend tubeeko bye I'm tukola. looking for those to start with me and to do something this Akalango week. katandika week ejja ku TV. The advert starts next week. on Nibajja TV tusaba to play. kyatubanjayo ku sente. But we still need some Saba money. tuyimirire. Let's stand. Saba tuyimirire. Let's stand. Tuyimirire balokole. Let's stand as Mukama abawe brother omukisa. Be blessed by the Lord. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu okw'omwoyo omutukuvu beere naffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Shalom. Mukama abawe omukisa. Kusande mujje tusabe. Mukama agenda kubawa omukisa. Amiina. Are you looking for high quality utensils or other kitchen gadgets? Nakaya Kitchenware has got you covered, owing to the fact that they are the #1 suppliers of high quality kitchen equipments. Case in point, pressure cookers, plates, cups, deep fryers, microwave, water bottles, food flasks, coffee flasks, percolators, electronic juice dispensers, chafing dishes, glittering glasses, warmers, spoons and forks, air fryers, blenders, mentioned but a few. Depending on your choice, we do deliveries for both wholesale and retail ventures. Not forgetting that we are located along Alua Park at Spilia Complex Building, shop number 58T. For more details, please contact us on 078-2821-941 or 0704-281-941. Nakai Kitchenware, the home of high quality utensils and all other kitchen gadgets. Amanya omusumba Road Kalungi Godwin tuluse ne program business tips tugenda okuyigira abanyabune basebo otandika otya business n'akasente akatono kolina muno mwe tugenda okubasosootolera okubaleetera abantu ab'enjawulo abakoze ku business abaziruddemu ebbanga eddene oleme kutta ssente zo ng'olaba nga boogera challenges ki benefits gye bafunyeemu okuva mu bitongole eby'enjawulo nga URA, URSB batubuulire empapula ki ze twetaaga nga tugenda otandika business. tugenda kuyiga bingi nnyo mubeereeko buli lwakuna essaawa 2 ez'ekiro tugenda kubeerangako kama omukisa. Amanya omusumba Road Kalungi Godwin tuluse ne program business tips tugenda okuyigira abanyabune basebo otandika otya business n'akasente akatono kolina muno mwe tugenda okubasosootolera okubaleetera abantu ab'enjawulo abakoze ku business abaziruddemu ebbanga eddene oleme kutta ssente zo ng'olaba nga boogera challenges ki benefits gye bafunyeemu okuva mu bitongole eby'enjawulo nga URA, URSB batubuulire empapula ki ze twetaaga nga tugenda otandika business. tugenda kuyiga bingi nnyo mubeereeko buli lwakuna essaawa 2 ez'ekiro tugenda kubeerangako kama omukisa.